Omukolo gw'okujaguza amu n'okwebaza omutonzi asobozesa essomero lya Makindye Junior Academy Salaam okumala emyaka abiri nga ligunjula abaana b'eggwanga wamu n'aba Buganda kutandisa na kusaba okulembeddwamu omulabirizi Right Reverend Elia Paul Luzinda ng'ono ye mulabirizi w'e Mukono eyawummula. Mu kulemberamu okusaba kuno omulabirizi Right Reverend Elia Paul Luzinda alaze obwetaavu obw'abantu okubeera ab'amazima wamu n'obumalirivu okulaba nga bawangula. Mu kino Right Reverend Elia agamba nti ebikolwa bingi ebyesittaza bizze bikolebwa abantu bangi nnyo mu ggwanga omulina okwenyigira mu buli bw'enguzi okweyagaliza bokka wamu n'ebirala bingi era nga wano walagidde abantu bano beenenye era badde eri Katonda. Mukolo guno gw'okujaguza emyaka 20 egy'essomero lino abayizi era boolesezza ebitone eby'enjawulo omuli okuyimba wamu n'okwolesa eby'eddiini eby'enjawulo wamu n'ebitone ebirala bingi. Kino kidiidde okuddawo okwogera okw'enjawulo ng'ano omutandisi w'essomero lino Christopher Kiwanuka Makumbi attottodde gy'envuddewo essomero lino era nga wano wategeerezanga ku ntandikwa ekitundu kino eky'Amakindye Luwafu ky'alina okusoomoozebwa okw'amaanyi olw'amasomero agalimu nga matono nnyo naye kwe kussa mu nkola ekikolo eky'okuzimba essomero lino yadde nga yayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo. Byali byagala ebintu bingi ebyetaagisa ne tugamba nti aa eyo katugiveekola yini eyo omukisa nali mu biseera ebyo mpeereza mu kitundu kino nga ero situ chairpersoni ewerwafu ate ne mbeerako ne kansala abaasooka bali abataafunanga ke bafunayo ennaku zino abaasooka nga ndi ne mwami Kalinda omugenzi. Kamalabe na Buganda Charles Peter Mayiganga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno mu kwogera kwa kikkaatiriza ng'abazadde by'obugagga bye balina okuwa abaana baabwe kw'okubasomesa bw'atyo ne yeebaza nnannyini ssomero lino Christopher Makumbi olw'okufuna ekirowoozo n'atandikawo essomero lino. Tusaana okusenya omwoyo ku masomero g'amabujje kindergarten n'amasomero agasookerwako aga primary tubawe omusingi omugumu okunaazimbirwa eggwanga ery'enkya erinywevu erinaabeera ku ntikko erineeyagaza emirembe egy'omu maaso. Omumbuga agamba nti obwakabaka bwa Buganda wamu n'eggwanga beetaaga okuteekateeka obulungi abaana okusobola okufuna abantu abagunjufu obulungi okusobola okuzza Buganda ku ntikko. Mukuumaddamula era alaze obwetaavu obw'okusasira ku masomero aga wansi kino kisobozesa okuwa abaana omusingi omulungi basobole okubeera ab'omugaso mu ggwanga wamu n'okubeera abantu balamu. Babe bantu balamu. Okuteekateeka abaana abato babe bantu balamu. Bayige okuba abeerufu, bayige okuba abeesigwa, abeesimbu, aboogera amazima, abeeyunira ekituufu n'ekisaanidde. Mu kino Katikiro asabidde abazadde okugoberera abaana baabwe nga bakyali ddala mu myaka emito okusobola okulaba nga babateekateeka bulungi wamu n'okumanya ki kye baagala mu maaso. Wano muliwo bangi. Mbasaba mugenderere nnyo embeera z'abaana bammwe nga tebannasukka myaka 12 oba 13. Obutasukka myaka 12 oba 13 mugenderere nnyo abaana bammwe. Bo abakulembeze ab'enjawulo nga bakulembeddwa mubaka wa Makindye West Island Ssewanyana batendeeza omutandisi w'essomero lino kye bagambye nti likoze ky'amaanyi nnyo okuleetawo enkulaakulana mu kitundu kyabwe kino. Abantu bange bano ab'e Makindye naddala okuva mu Luwafu n'ebitundu ebinaanyeewo. Karuna Kibuule, DOT TV, Amasukulumu.